omwaka bwe guba guggwako, clean your life. Longoosa obulamu bwo to the worst nti abamu muli mu busungu ne bazadde bammwe, abamu togendagenda mu kyalo kubanga temukolagana na muzaddewo. Mu nsi muno otyanga abantu aba Katonda ne bazadde bo. They collaborated to bring you here. Kiwandiike, mu nsi muno tyanga Katonda, tyanga bazadde bo. As in fear eri eya honor. Honor your parents, honor your God first. Honor your parents. Engeri yonna gye baakuleetamu Katonda yabeesiga, baakuleeta. Basobola okubanga batamiivu, basobola okubanga baavu nnyo, basobola okubanga balina n'amasabo, naye abo be bakuzaala. Era nkukakasa nti tewandibadde ng'oli ekintu kyonna bw'oba oyagala omukisa gw'omwaka nga muzaddewo talidde. Kale asobola okubanga alina, naye munnange akava ew'omwana kalina engeri gye kawoomamu. Bazadde bo baakoma ddi okulya ku bibyo. Tombulira taata talina magezi, taata mutamiivu, taata omanyi yagenda n'akola ki, naleeta omukazi omulala. Singa yali tayagala bakazi g'oyandikuzadde. Kitaawo singa yali muli wa bisiyaga tewandizaaliddwa. Ebisiyaga tebivaamu kuzaala. Nyoka akulimba si yali malayika, naye baamukwananga bwe baakwana oli bw'onyiigira. Ekizibu kyo butalowooza. Singa olowooza wandirowoozezza nti oyo gw'onyiigira nti alabika yatwala kitaawo, yamukwana mu ngeri emu gye yakwanamu nnyoko. Kale emisango gy'osalira maama wo kubanga yagadde abasajja bangi, singa yali tayagala basajja wandizaaliddwa. Totuulanga mu ntebe ya Katonda. Katonda yamanyi engeri gy'alisalamu omusango gwa nnyoko azadde mu basajja abangi. Yamanyi engeri gy'alisalamu omusango gwa taatawo azadde mu bakazi abangi oba yagadde abakazi abangi. Gwakugamba kimu kyokka, osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko. Ate mugenda ne mubeera eno mu kibuga n'okola enjala n'okola enviiri n'okola emimwa otunulanga omusambwa, naye maama waali eyo naye atunulanga setaani. Oba omunnyo gunoze tugendere awo, mpulidde yaga nti ogwo omunnyo gunoze. Eriyo abantu b'otunulira eno n'oga nti maama ono muntu oba musambwa, naye nga teboogenda n'ogwa ku kannyina gye kali mu kyalo eyo, nakeera nako kalinga kasitaani. Buli omu ali ku lwe mu nsi. Mwabatera okudda mu kyalo nga mulina emitima emirungi n'ababulizi b'enjiri. Oyamba omuntu ng'alina abaana nga ge mataala ga Kampala naye ng'alinga ataazaala. Bali mu bitongole bavuga emmotoka nnene, bali mu nzirugogoma. Abalala enjiri eno ogiwulira bw'alinnye edda. Oli eyo ku kazinga mukaliko ne balo, mwafunye ruumuzi ennungi. Gwe mutawadde ruumu ye yabazaala, abaabazaala temubawadde ruumu. So bw'oba towadde ruumu yakuzaala, tosobola kuwa Katonda ruumu, olimba. Mmwe n'abateeka ku siteetasi zammwe n'oteekako ennyimba za Mukama, nnyimba za gospel. You have done so much for me. Abamu mmanyi n'okugeegeenya n'oluteekako nobanga gwe tulaba ate munnange firita yajja. Nobeera kuli ku kafirita n'obanga gwe yalukuba. You have done so much for me. I cannot tell it all. Narekere. Chuku kwega ngolinganga gwe yalukuba. Tewandibadde mulungi singa tewaliwo bazaddebo. Obwo obulungi bw'otuteera mu firita. Tewandibaddewo singa tewaliwo baki bazadde. Nkwegayiridde oba olya looni ey'ensonga, weereza muzadde w'ekifi ky'enkoko bw'aba akyaliwo. Toyina by'onyuma ng'omuzadde tomanyi byalidde ku Christmas. Otambula otuteekako pressure oyagala tugambe wa smart, naye bazadde bo baalidde.